Imbira mu kkubo. Sewa, kulikayo. Watandika ddi okunkulisaayo. Okimanyi wano zikusooka tetuli ba mikwano. Neera tekingana kukulisaayo. Sebo, ova kukola ki? Ate kiki kyenva okukola? Sebo, bino biki? Biki naawe byondaga watandika n'obutalaba. Tokyalaba. Sebo, bino biki? Ebiriwa. Golowooza nze atalaba gw'otalaba. Owadde ne mukazi wange kati mu kkubo naye mulumba. Nali nakwesonyiwa mulumba. Nali nakwesonyiwa byonna bye wantuusaako mu kibuga. N'omukazi yennyini kale ekyo nakivaako. Omukazi wamutwala nenkivaako. Nenkwata ekkubo nenkomawo mu kyalo. Nga nkwesonyiye byonna byontuusizzaako mu kibuga. N'omukyala ne mukulekera. N'otwala. Era naye nsala amagezi nenfuna omukyala omulala. Ate era nensala amagezi gonna ne mujjayo ne mu kibuga. Nenzija mu kyalo. Tokomye okwo era ne mu kyalo otulumbyeyo. Naye mulumba munjagaza ki? Kati kankulabule mulumba. Bw'oba ng'olinamu ekirowoozo kyonna ekyokwagala mukyala wange nkubuulira amazima mulumba. Otunuulidde entaanaayo. Nkyogera si kirumamu. Otunuulidde entaanaayo. Zikusooka olaba. Mukyala wo mbadde mubuuzaako ng'abantu abalala bonna ku kyalo kuno. Naye ggwe osazeewo okuba ebifaananyi. Simanyi ki ky'obadde olowooza.